tubaniriza nyo na te wano ku Delta TV mu program jibaita Ask Faye amanya nze hajabe mchibi wano ku Delta TV tukore muna angono Florence Iga. Yes. Helen Nakalima. Uncle Yudi. Muna tubaniriza tubeba za mwabatu fude chetuli abafude program weno Ask Faye enunje nyo yonaje muli all over the world mwebali nyo kwanga mulaba Delta TV tukore tuwela vila Kaswa Home Baking Flour yengano jetu koze sa ekole wa Ntake Group of Companies. Company ekole vyokulia ibadina ukumare banga ilaje wesiga. Nolo ensonge yengano koze sa Kaswa. Twagala kwogera ku mulamwa gwa bufumbo ono mukyala yagumanyi. Obufumbo bugamba. Obufumbo. Abalabi bafa balungi. Obufumbo kyekiki. Lwaki abantu bafumbiriganwa. Sagala lowoze nti obufumbo kwegende wakabona. Naye obufumbo ze nandi lowoze zanganze. Obufumbo kwe kuleka bazadde bo baganda bo nofuna munno mubere mwembi muzala abana mutandike mwe gwe omwagalwa wona abana bo bwe mpita obufumbo kitegeera anti waliwo abantu abagamba nti omana kufuna mpita olunoba nti olubwe bufumbo oko nze nze nchimanyi nti mpita kuba kutukuza bufumbo yes mpita yetandika anti kakati kati enaku zino abasinga bantu banji nyonyo abali weba tonga tebana genda maso ga kabona anti abo bantu njogera ko kati mu context ya obufumbo aha exactly tuteza ku butukuvu obo bufumbo anti bufumbo buli bo babutukuvu naye buno bufumbo nabo babufumbo obwa ashtaka Helen singa bamanye bibuli mute bandi bwe butukuvu banji bakwajejere bu nabayingira naye bufumbo te batubulira era nabo bufumbo I'm talking about the general aspect is bufumbo. Zendoza. We're not really semantics. Nezo bufumbo. Kasta man and woman agree okubeira wamu. Yes. Under one roof. Obo bufumbo. But that is what I'm talking about. Oba bukubye dirisa, oba bukubye nkoko, oba bukubye ruji, obo buba bufumbo. The whole idea is how do we stay together as a couple. Ndoza tuandikira wano mukuyingira, twandiyingidde tutyo obufumbo. Kubanga nzijukira mukwano gwange imamu we champisi naye yali agezaako kunoonya bufumbo. Ah, oyo takulimba na. Ye. Oyo ima oyo. Nezo gwa nezo. Tisoka njagala okutereza si imamu. Ziaba cha raba kule mimi moja chisaji mpuja. Era unyanga mukazi, tao unyanga chisaji. Orusuo ruva kumsaji lulala, noro mukazi lulala. Ne vinjua musaji vya kora, vinjua mukazi vya kora. Ne chini biri biri chino. No musaji anga yeva. Ne fruta. Enfo ina chema dendeza. Tien fruta yao musaji. Mama mbe. Ya ukana nyoku yao mukazi. Fruta musoprano. Toso bora. Banga tuna sanga mukazi a fruta. Kaza fruta. Na agerekeza maso na mukazi. Mukazi a fruta. Na banga tenga mudia. Ngariga zino zaira. Na sekunduka. Banya fruta mu seasons. Kale wapo ne season 1. Kwa ina tuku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 tuk
na complete banange no bufumbo buno bobanga otabusene munno ogwananga no jukira ku binjo imwe biri mu bufumbo bale wale rotokotira mu bufumbo mu ngamuna kusonywa musonyi bwati na kutu no musesa busesa katina furuta bwatu ngate bwavuga ne Subaru Nega rachi siku zukusi. Nga rachi onsuza kutebu uchotu. Atibu na epe kwa kuboli. Haba chala tungu mirebi zenina mkwana wange. Nga we gombo bufumbo wabu. Na mara kusula wabu. Kwa mwono chifana nchi hapu laga chanja ulo. Nabuza. Haba fumba haba singe chifana nchi hapu laga chanja ulo. Nabuza. Judy, nabuza. Chicheche chitokota koye. Gundi yebasa. Luguto. Yani aa. Yani afuruta. Yanti. Ninga. Afuruta mumu. No luto na ulu watuka. No sangu mtu gari smart yu nenga watuka ukweba. Yudi mbada gana. Soko yende mbada gamba yudi. Yudi agaze na ngama anti muntandi kuwa. Before entandi kuwa. Soka tuwebu uze. Chichi e chitutuala mbufumbo.
Why do we get married? Rwachi tufumbirwa. Nze ngo amu nsubira anti. Tufumbirwa kutandika fungera garment, kutandika family. Mm-hmm. Ochitegera family mm-hmm. of your own. Na ikati abantu abasinga, bagenda ne babusa amaaso lwachi bafumbiriganwa. Ne batandika kutulia bintu bya bidada sente bichi. Nsonga lwachi olabanga obufumbo buno mm-hmm. butanso obutakula. Na nsonga nyingi. Helen, tufumbirwa nsonga nyingi na yes. Lady Wagambe. Nsonga nyingi. Abamu bafumbirwa for settlement. Abana ne bafumbirwa for. Peer pressure. Peer pressure. Aba singa bakutudde. Tinjagala kujimenya Helen. Olokuba Helen yafumbirwa. Abana ne bafumbirwa nga akoye embeera gy'abaddemu. Naga bakakyuseeko. Abala bafumbirwa. Abala byanfuna. Abala byanfuna. Ne okusingira ddala supu. That is the problem. You know. That is where they lose it. Institution ya marriage. Ejunguluddwa nnyo. Nadala kumulembe guno olw'ebigendererwa ebyenjawulo ebibyo nabyo nabyo mulese fumbira wat edda wafumbirwanga fo ensonga emu yokka procreation yes exactly wainanga kufumbira ensonga emu yokka nekati mwe ebintu bye mulese mbufumbo mbufumbira olw'okubeera simanyi for keeping simanyi for money simanyi for okukuba gundi simanyi okumatizani ebibyo nabyo nabyo ebibyo nabyo is not mufumbo ebufumbo is such a holy thing that you guys are washing away even traditionally yes omuntu okubera wamu kugamba omuntu okuvanti okuva that's the word okuvaliwinga okuvanti oli muchala wa abe muchibi nange ndi mutbami was stera that value that value is no longer there mweri mba mothers union ateka nkubulire ate naba ba mothers union nabo bakuma bufumbo bwabwe mugoma siza iyo era yo na yenga wagenze wanse zemba bulira nza bachala abo bansanyusa bamuchala mukasa natulira setuba nenga byatulide anga byatulide nekatwacho tunulira byatulide gwe twa check the outer hall kubanga chenjagalo kuogera byatulide byebikolo obufumbo abantu chabatachayagala kugumikiriza abachala babali mothers union bebagumira abachala bamama bafe bebagumira byebikolo obufumbo tugambe ente na byebutachayagala kugumira tugambe exposure na yele same challenges na sina exposure rese kubango rwalero omchala abachala bambi basasira nadala abachala abami tubalike naye abachala information ene zenga nyinji nyonyonyo bafuna you know like what information influx of information oba mwami uno esimu ne bakwa kolobzi ne bakwa biki aba mothers union ne bakwise abe bibina bino bakwise ne wesanga nti omanye bintu bingi nnyo ne bikutabulo obo ndanze yudinze ndoza tumake nnyo mpano kwa figa teremu ateremu omwana omwana yakubino liba teremu tuva ku teremu ndo yona tuveyo gamba buli kino ndagala tuchirete basically to this little understanding yafe nzabe mchibi njagala mchala wange for what she is sagala kumanya bilala sagala kola chi sagala asinoing bitankwata ko mchala wangi yoyo gwenina era nine chifoche wanga bwichini the moment you start comparing her sina comparing ne namkwano gwanga valuinga nyo mchala we ro mulenzi yali amwala yali amanyire ebyo yo liche nali mumanyiko chimu ngo mwala inabu twali bela na inaga ninalaje ku mchala wunga gandi ngo mwagazachi ngo mwagazachi ngemboze koma ye nawe go banyumiza oloza bakwagala ngemboze koma ninakunyiza olaba ha muli mwa babita naga mhm na asembeza nakatebe namule necho okunyo musinga so o tuleme kuteka mu bakuita tivu wakati la sibanyobo sibanyobo obufumbo bobuyingira mu buline bizibu byamu bunge na teri bufumbo buli smooth by the way eranga bwen kugamba teri teri maka teri government sibanyi teri style mwefuga government era buli muntu aina bwafu buli muntu afuna yudi afuga makage mungiri nange ngafuga gaga nawe agagofagwagwago nawe ugafuga bubu olide so obufumbo part of what makes it obufumbo bibibizibu bibulimu and the ability to bear nebirungi mwebirungi and the ability to bear obufu ebizibu ebyo bibifulo mu kyalo obufumbo
Rabi ebikwaula kuoli atali mufumbo. Ne kati generation eno nga yeta. Teri generation. It's a generation. No. Tu byamabya fulira. Omanyi obufumbo bwedda baga mangati ebyomunyumba tebito. Obufumbo tebulina bwadda na bwakakati. Tebulina. Tebulina. Nedda tatuna chekuli. Abantu bebavudde ku nono ne value y'obufumbo. Abantu gobufu antsagalo nganti obufumbo buchuse. Obufumbo tebuchuse. Nedda. Njakubulira lwaki? Abbe. Ensonga eriwo gye nabagambye ya information overflow. Owulidde. Njagala tuleme gisuula muguluka. Lwa nsonga. Ebiseera biri ebyedde byaba mama waffe. Waavangayo omuntu ow'ekitiibwa. Politician mulamba. Awulirizibwa. Ensemu mulaba emuwulira. Najja n'anaayiza n'agamba nti temukola kino. Nkubulire. Hey. Nkubulire. Mu nyumba temuteekamu myango. Saagala olowooze nti olugambo lutandise kati. Olugambo lwaliwo okuvadda. Olugambo lwaliwo okuvadda. Olugambo lwaliwo. Okuwayira kwaliwo. Okulingiza kwaliwo. N'obwenzi bwaliwo. How come? Nti bwe biseera ebyo tebwa obufumbo tebukyuse mwe abantu mwe mukyuse it's nothing era ne batataffe babeerawo nabo bagamba time yali ekyuse okuva ate kuba abakitaabwe naye nga tebenjeera nnyo tewaali masimu lwaki zikiriziganya ne abe mukiibwa obufumbo bino ebyo byonna byaliwo lwakuba nti kati byongedde bwongezi kumanyika edda era nebo bawoga bayita basengere dda abakyala bedda baabanga ne gurupu n'obubinaabatula buli ddi It doesn't matter neba beranabo obwenzi bwabangabo okitegeera tewali kikyuse wabula ffe tukkiriza okuembracing a change netwerabira ekintu omulama gwetwaliwo kye tutalina kukola exactlytetukopye era nakyo ngamba tetukopye gwe mulembe kati oguze tetulina Gamba buli waliwo omuntu agamba nti eya gundi atuyambye na tusano ne bwatandi baddewo guno omulembe twali tulina ogutuukako anti gwe mulembe gutuukako kakati guno omulembe gwe gutuukako time zezo ne ziri The basics and values of marriage have not changed. Exactly. Yes. Uncle Yudi, let us agree. Yes, yes the times have changed. Mufa abantu neneisa. Neneisa. The influence. Yes. Have buli, increased. Buli mulembe. Guba ne influences azo. Ne peer pressures ayo at that time. At that time. Waka toruwa lero. Bwenkera wente hede ne simu yoyino. Onyumye na haba sajja bameka. Be honest. Kumpeo. Era uli wanyumye anga na bantu bameka. Yudi. Siganye jevini. But we don't have to embrace everything that comes. But we. But no, the times are here. No, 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 also, auntie, we are doing the wrong thing. Babuli. Era zemba gambe. Ntikastu. Satu na hava kumulama guwebo fumbo. Ntinza na sinka na umami wange. Tuzale na hava. Na beba na hava chana. Na kina kumachante. Rokubo umami we. Takomye wo. Na hava kubana. Kwa value. Like omulama kwa fumbi lidwa. Ogwa mtwala mufumbo. Noleka waba nabo nonozo msaji alaze walaze. Bana bano bareke ddala. Ozijukiza. Obareke ddala. Omuchalo msaji yazayo mukazi we wabo. Mukomezao. Asura atambula. Yasura atambula akula chini. Nga ngobelela. Hey, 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 hey. Chile kizase mbira wawaka. Omuchalo. Asura atambula nga ngobelela. Bala kubala. Bala kubala. Nika mkubuli. Kati ya bachara. Chiku gobelezo msaji bala mubala chichi. Bino wafumbirwa wali ya mugambo manyi anko yidushina otumulabye wano uno yudi yes it yudi kuvadda kuba kitaffe nakakata tichigenda kukoma kufi abakazi bachimanyi teri musajja womu that they have known they must know they will know echo tulekera uno kudanga awo kubalumye mitima just get settled echo muchimanyi gamba yagala musajja wonga bwali Omwera bide. Naye bakazi ne mudawu ne mutufukire kizibu kuba omusajja yakwanye. Kati ye yakwane embuzi. Ati kakati kiri bwe kiri. Kati chimanya na twati kumira dda. Ejo tacha ina history that is gumauli makati. Na maro kumanya nti omusajja afuna omusajja. Kati oyongwera ki? Tuchimanya naye abasajja ate nafe katumane nyemuko. Ate na kitegeza nti olokuba omulamu wagwaffe bwe guba gwali bufumba. Ate mwe mutambula mugende wadde tubaleze tusigaza abaana. Ate mwe mukitulekere okitegeera. Bwe najja sajja kusangawo abaana sina kindi sajja na baana. Sabasangawo. Nagenda ne nkunoonya ne tujja ne tukola abaana. So njagala obeere part of this. Mugenda ne mutambula. Okitegeera. Mugenda ne mutambula ne mulowooza nti kati sanza dda abaana mbatadawo ne mutambula ne mugenda. Nogwolekedde abaana jabbali. Naye era omulamu guno mugusudde kuba mwagutandika aba. Kati wachinde kamuze ka, you're also contributing to unobufumbo kukono. Kati, echo, chiso obufumbo.
Go kutandi kwa kundo horizonti nze njakule ibintu byolino kola ku sanronji. Nenda abe sibo chiri. Echintu chino mwachitandi sebabiri. Yes, wacho chinde kamu. You became two. Yes. Neba tugenda mkanisa tudalira anti tufose babiri. Linda ko. Kati na chatu. Linda ko. Nchusomwa na napi. Ontegira nebakomawo omuchara boyagenda nga muchiyungu nafumbe mmere omwami nayanike bijanjalo seven plies kumbere enna kuzino okola nange enkola sigament jangu onjoleze kubintu wabula nyizo okuba nabye enkola nga waliye biniga yafude ya masanyalaze nabasajja tebacha ina nabude busumula biniga ya masanyalaze yayinonese tomunyumiza we byawaka tafa yokumanya chichi nebintu abiri technical omwami byayinokole wakati bacha abikola olokuwa inogena mujiji she expects you to handle even that technically tatandikira wano Ogambi enteda bagenda nga munimiro kale katugambi bagenze mu mwanyi omanyiti bagenda nga mu mwanyi bagenze kulima naye atena ne banyumya Muche anyumya mwe. Kati nanyumya nani atali. Okiraba. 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 Era ne baba bulira ensonga nti omusajja bwabo yagala eki osaba musaba akikole ebyo bye muwoza mbu oteekeddwa okuba wano is no long ekyo tekiriyo era lindako era bwe yasabanga bamba taata bwe yakeranga ku makya n'azinga emikono gye n'alinda buli kituba kimwe maama namugambye nkusaba mwami nkusaba mwami ebyo ate yabikola nga baggulu naddawo ne bamukuta akayigula omanyi akayigula namusosola okomawo wakano ojjamu engoye wenna nobeera mu bafu n'otandika okukola ebyabaana wenna ne bakuyoyota omukyala asaba busabye kumusala enjala n'okumugira kakati maama we taata we yabanga Tata wangu yabanga inacha ya galo kola. Nga mama musaba amuyambeko. Kugama netonye kole bitu ya chuka nga ku. Yes. Nga ni mama wala yugira ni umami. Ulema nti umami wa mwa respect. Ate, we msonga yungimanyi. Jogeno kuleta. Mama, jogeno kuleta. Njagala nchukwe. Njagala nchukwe. Mama, njimanya agena kugamba. By then, abasajja ba providing. Kankubulile. Kankubulile. Mama wange. 85% of everything ebyabiranga waka bayabikola yatwala kusomero yasasula school fees yakula buli kimu yagenda mu duka yagenda gommanyi yagenda mu farm yakula buli kimu muzeyi byabira nabikola kakatinda konkumala yo kakati yo tondi ngo mchalo oyo atajja na asabo mwami we amwe ku motoka atwala omwana ulira kakati Vuga ya Florence Newe bayiye Vuga ku ya Florence kati Kutulemu Jitula mbutuzi Oule oule bwakurangira Kangudemu ayimuchi Kati yaye naze kamale songa za Abenna kuzino temucha tusaba Onvuma ondagira onjerega ompebura ondumira ebyo nabagamba nchidamu omusajja yenna nga tuli awaka
omukyala we nakola anything that makes me feel less of a man that I am. Webula. Njagana. Oduke ne wako gende. Njagana. Ate wachikolo ugusoka. Njagana. Ngankume chitibwa change. Ngomu saja. Katika angumule maimu chibi. Era bachara. Abachara abali yeyo. Bwembanga dalamu wogole abami. Era muyomba na wuchiba chichamu. Na ye mwami mchibi. Mama wabiyo na ya bikola. Omanyiru wachi ya linga bikola. Availability of your father. Yaringa wali. Ani ya ga. Yes! Kwa wati mwa ilisa. E mwusuko ya nukisabia ni ani ya chaliwa. Ani ya gama. Enjala manazisana ani ya chaliwa. Ani ya gama ngantata wangia. Yari wali mumanyi. Toma manji mumanyi mumanyi wali. Tomo imza mbibu. Kati evi mwari te mbimanyi. Mwari mwemu. Neru wabula ya kwa urubu. Na yenga at least abida. Umuga bebaba salami enjala. Kati ono nyomani wa musabe enjala. Taliwa. Taliwa. Alami basure wakani na kusa. Onsale kechi. Sa enako zisigadde toma ina wajia. Mucha amanyi kusala njala. Tobeda kusala bigere bya. Ochitegeza. Omusajja, omusajja ngaba kusala njala, niba kugogora. Nika tubasanga. Wenna niba kugogora nwo bila niba kugogora. Nezo kati niba baga kusala. Aita mbuka wa kundi jangu. Omukazi okugamba ndi akugogora, omugamba ndi kale nyamba akao. Wenno bero. Obera kugenge. Ati ka tumulirisa. Aiko kule bula kechi. Ekigere kisaji. Ngaina ka message ke yaso. Akogoro jaga wachirabide kwani. Wa yes. Bwana gamba kugogora. Teri mkazi, teri mwe, modo za mwe. Asawola kututa msaji ya vana. Na atukula. Teri asawola kututa msaji ya vana. Asawola kututa msaji ya vana. You girls today, you women today are so proud of yourselves. Mulo zani muli bachitalo nyo. Ntiero kujia mako kubera na angi. Onyamba. For example, teri mkazi kumu asawola kututa. Evi vya kuma msaji. Unawa kobe njini. Okuto. Tebatukula. Kobe njini tebatukula. Hati akutukuza, hati akugogola, hati anutukula. Kale, baruba kopole. Mujia kwa kere mitu ya mwavye. Nzokuwa uwanako na abachara, abasinga. Abakule mbeze chintu je sente. Ze siku lembeza sente mbofu. Okule mbeza. Wabula mkule mbeza availability ya mwami wange. Katumuna abia achi. Neda, nja chita gena katu. Echiru chetu jokuli ya fosu. As long as fena wetu. If you have a man, I know who's going to go work. Nti nyingira ku midnight, mfuluma ku 4:30. Baba na bali nokusoma. Are you going to ogenda kunenya? Bidako, ogenda kunenya ndi siri available. Nga honestly, ochimanyi nti mbadde ku CBS mvude nze ku Delta ngenze ku Bat Valley, mvude ku Bat Valley ku 11 ngenze eka. Honestly, now ochimanyi that is my schedule. Why should you get annoyed? Why do you start demanding my availability? Kamba uli ya chini chino, it takes two to tango. Era sivera. Muina expectations za mwa. Era ne kusande sivera u. Muina expectations za mwa. Mwami ya nyata waka. Omwami ya nyata waka. Saji obera waka. Batu obera waka batu keno kunaza. Nekoko muzingi za. Acha mwami ya bera waka mutaminga. Anona uchi. Agara kwa msaji ya bera waka agara kwa agara mei. Neku wa manyo mfumba wendo wanyu mangangu wa mchala. Kwa mchi yungu. Ngafumba atada asesa mwenku ngo mwami ali wali ku gramophone ke kaledi ya ulizo mpita mani mabunyuma ofisi ya beranga waka nimiro yili leka tibiachuka omusajjo nze nainanga tata wange mulangira kayondo kamulangira kayondo bwe yatambulaga bwati nasoka atuka akabala naweleza engegeye engegeye bajikala kati bajifumbira jja musajja jiso nanyo mwenge gwe najja nasanga engegeye najiria nadda bwe yadinga kati mwe byogamba mbwa basajja babiranga uti babiranga wu atabe bagala ataba sajja abija teboti babiranga wo dala tano tubera wuko neba kibabiranga wo dala nebusu nekweza ka halo neze chenne gomba ku mfumbo bwe dda mwe mwe nechi bale mira fechi tutabiza bachara mwe yeyo utavali winga musajja waka na kulowoza anti sente is the epitome of marriage no kulowoza anti bye byoka bye musa nyambulire no kubogolira musajja omusajja ne baba gomusuza mu nyumba yo oyino kumuwa respect wa deli yo no omusajja ajja kukubira mu nyumba yo omusajja ajja muwebula omusajja yenna ate manangi za bachara kamba nakuzi bwa bachara bamanya abasajja bachara kamba birigezo bawo jako mu butono ne kitibo okweyongera bwe kaba kasajja katono yongeza obutibo obunene nnyo bwe guti nebo nokole nso bino muisa mama walwo nebintu ebiri nacho
ebiri nacho nga umusajja omumpi tayagala kumisa amazi kati omumanyi wafumbira omusajja omumpi ato dawu nga choko omusajja omumpi omusajja ajja kukupa kule muddo ogwo bwo oli wera omusajja omumpi kakumbe oyo kula kati kati sirabamu wanvu ajja kukupa kuje muddo ogwo omusajja omumpi anyiza atanyi na utandise naye nga waganda mufu notuko mulangira nga tomumanyi ati bye twagambe zembera ati kati nagambe tufumbira renso mothers union yababalabira which is wrong ati kati tufumbira renso ngezenja wolo nyizo okupana fumbirwa mfuno omubezi mfune kwe nazaramu nengo mpi we mbulabye kati we wano mutandizi we are not giving value to the institution of marriage that is the thing kati institution ya marriage mwe tujifude ya kugenda kore rambu cha vione na kugezesa we don't have to marry for a reason mugezesa mugezesa the only reason we need to marry is to co-create nziza yemu bible kubango co-creating okuzalo inafuna mubezi muzare mukole family nge yamwe then family yo mujibezezawo mutia happily that is marriage. Helen. Nay, marriage is not about all of my mana good no ya phone bid one again or phone. No. Not be a mulimu. Anti ye church is out, chamba gamba church. Mutu sano kutwa razifuso. Kubuko Mukazi ya jireto mam sadia ya jireta. And mum te hapasha. I tell you however they know chamba denzi de wono. Hey. Omusadja yen na buriruono kirizo mkaza kukine ko. Omusadja munyumba yo kirizo mkazo kubo goli. Omainti mubigula. Mubigula kati menda kati yudi. Ojagwa bilete wange nonzikiriza nange nkuwa mateka anti kula TV 10 nakagwa kwa musaji wacho bileta ontade ku level wacho bileta ontade ku level 10 era basajja abagezi food owebeyo wa gold nange nepaganyala leta akabo kamwake nyanya manyeti chechu chenja na wayise TV Delta TV nambo jise bora bambagamba obwana bugenda babba konyo bufumbo mwe Koka kula bile nini katani ka buju. Buju. Kati echo kati ya gara. Nenga mwa wahisha buju. Wekuhi. Ama toka teka wanongo wongo buju. Leka. Baku isha buju wenano tafulange chivata. Buju. Ochari mu. Aspe. Wano kudelta TV. Tukole.